grossly failed on certain things. Na yere ne karamoja wo yomira. Second. Yes. Ebintu ngenguzi the best we saw that national chairperson wa chibina kyo Mwami Museveni ngakola recently kukulembera mbanansi kutambula banenguzi weri enguzi weri nabandi ndaba speaker deputy speaker of parliament Kadaga brother Olanya akanti byu zinabira banimbira banga katemba. You have failed to walk the talk against obuli bwenguzi. You have actually failed okumalawe bula lye milimu mugwanga. In fact necha makubo choyogerako mugakola at what cost. Because I've also seen an argument evam bantu nti amakubo gedukola tugakola at a higher cost compared kumawanga gatuliranye. On top of that, some of them don't even stand the test of time. Mumiyake statue ina ni katani kukuwa mogoka. Is there anything to pride about nga tukozesa higher cost of kola makubo agata subana kuhimilida for some good time. Tuwako le kubo liye mwende, for example mamekondo. Kubo liye mwende, ligenda miaka makumi ya satu. The lifespan, bulugudo lewa makubo, lubaluba kuambi. Lifespan, bulugudo, engude ze zola, tuina lifespan jetusaininga. Tulugudo ntulukoze ni okusinzira ku sente zilikoleddwa ne matiyo ze tulukozemu lujja kumala emyaka 10 lujja kumala emyaka 5 namagude ze zimu tezikotoka accidentally no olaba na zino neza mara munazo neza za mara muzi tubatukola walugudo losanga muchalonga balukoze nga bafuku nde bafukuze olugudo ne olani balukola ne bateka ko calvert ne balunyiga ne bateka ko gravel ne bakola that means olugudo olujja kulwawo nyo kusinga olugudo bafuku nde bafukuze tractor yesiza mu bisa ne kola solo no yali mwebika kakati walwe ngude zimuze tukoze nga really they've lasted for time gotu olugudo kuve mitiana okugende mu bende butwali training olugudo olwali wa kumala miaka 15 tudde lugenda miaka 25 twakatandi ko kurudda mu kurudda abiriza nokuda mu kurukwa rehabilitation completely okurudda mu nenga mukusoka amen olugudo no rubadde onengude nda nyinge zibaddewo yes pinzo kubanga ku corruption we ebaddewo ni ate cho te chikugamba anti corruption mwami kungu atandikide ku national resistance movement I admit it mulemereddwa jimana tetulemereddwa ni yetu manyi tuwalira tumulwanisa era n'ebitongole byonna bituteeseewo n'amaanyi gonna ge tuteeseewo mugala bana Uganda mugalabyeko mulabyeko aigigi mulabyeko ebintu byonnako mwami kungu byoyogerako emu byosomaano olwaleero n'abopposition byebakozesa itizena kubanga nga auditor general office of the auditor general was put in the constitution by the national resistance movement. Office of the IGG yatekebwawo National Resistance Movement. Ebitongole ebisinga byola ebinoonyereza ku buli bwenguzi n'abantu betukutte singa twali tupromoting obuli bwenguzi kino tekyandibadde. No, they have failed. Yes. They have failed. Tebafeirinze. Tebafeirinze. Twala ba Mwami Museveni n'okira anti-corruption work. I don't know whether I was. Yes. I did part. Wasn't that an admission that banangi tulemereddwa banansi 35 years down the road, when we know when the president Museveni, one thing and his biggest achievement, he admits ekizibu ekiba kiriwo n'agamba tukiwanyisa bwabanga olwo COVID agamba naye ekirwadde kitujiridde HIV ajja nga n'amawanga agamutegaagala kumwogerako naga please tulina obulwadde bwa siriimu okubwewala olina kukola bino wammanga beera ku mwagalo awo omu bubanga oli babiri bwoberaberako ekirala bubanga tusobodde kozesa akapiira ekyokusatu can abstain n'akyogera lunye amawanga amalala nga tegaagala kukyogerako gaagala kufula tuwala kuba bali balowooza nti bonna oyogera nti wamu waliyo obulwadde bwa HIV abalambuzi tebajja kujja mu ggwanga lyo president Museveni lwe mumulabyeko nga amawanga ne bapresident amubakyadinayinga nti COVID waali president Museveni abanaga please nti COVID taliwo n'amanya nti ekirwadde kino wekiri niye tukirwanyise bwetunebweti kyobola bantu tusobodde okutaasa ensi yaffe president Museveni nebanga lwa abareba abazaga nti yes tufunye abayeekera mu nsi yaffe abayeekera bano bava mu ggwanga gundi naye tulina okubalwanyisa admitting nti ekizibu weekiri basebo ne bani tekitegeeza bunafu kitegeeza ate maanyi n'okkowoola bannayuganda nti let's fight it squarely. So okyokuvaayo okutambula was not just okugamba nti no kino kituleme kwaga nti ekizibu kino bannayuganda kikyaliwo naye mwenna muwambale tukirwanyisize wamu nabati wali wavuga nti ebyabalwanya ebyabatwala mu nsiko ebyatwala Mwami Museveni ne NRA kati NRM mu nsiko
webidi yaddamu bantu bachafa bachatibwa democracy obiwa obulune bilala bichage na maso even in the present day. Yes, it's way chiri. Enjawulo. It's way chiri. Obubiwa bululu. Kankulage tetuli muguru mami kumu. Muluberebele sura esoka abantu Bible egamba nti abantu basobya. Bible egamba nti Katonda wamala okutonda Adam ne Eva. Abagamba temulya ku muti guno. Bwamala okulya akabaga nti niyo okubala okulya ku muti guno. Natuwe ebibonerezo.